he does this. Nenga bana be Masaka. Been remind me abakutakati. So ebitonde bingi nyo ebive Masaka ba Matthias sa Matthias Walkaga. Banji nyo tulabanga tujja kuba tukoze a disservice. Otalita abaana baffe bano bakungane mu kifo ekimu nabo beegatte kweno kozi. Bakola omulimu gwa tenda okusanyusa abantu ne tugamba ye, since it's all about Masaka, why not our own talent? Twagala n'abaana abato abatandama kufuna platform ebasitula waggulu olunaku olubalukozi sebasookewo nabo boolese tomanya erinnya lyabwe okukula liyinza okutandikira ku stage eyo na 17 na 24. So it is going to be strictly those from Masaka. Where mitwale ebiri, then sebegenda kwa ya mitwale, I mean ya million biri, then VIP ya mitwale 10. So tukunga abantu bonna companies e Masaka, kabiri munya, ordinary genda kubera ya mitwale gumu, goka, then VIP ya mitwale 5, netevo ya million emu. Tukunga ama company, tukuma babaka bafabo mbitundu, abachikiri ebitundu bya Masaka, you can come up. Musasulira abantu bamwe tebo. Gamenti za bangi constituency weti mbagulide tebo zibiri. Faridah sente zizo, njia kubankuwa manyabani abanachikirira. So we are calling upon companies. Tugena kuwa unako, tugena kuwa mokuolesa. Actually, katino ndi kugwe activities. Tujia kuwa mokuolesa. Yes, moje, tuolese. Yes, tune tugena kuwa, tugena biolesa na bio. Yena baine vi intuwe genja ulo that make Masaka unique. Sizo nisi ya nsenene. That we actually be a real dancer in Kuwait. Only Munna Masaka in our way. Come and support. It's in the season here as well, but there are things that are known for to be coming from Masaka. To be like one in Goma, Sinabantu, Abakoling Gomez, Wafu Tukedi, Wafu Kuwe Masaka, to be able to get Mwani, people that are making coffee. You can come and utilize this day. Companies. Fenda Bukedde, Tetuin Zakuda Mavega, Naturi, Ensonga ya Faridah. Ensonga ya Faridah buli omu akimanyi ekwata ku muntu gwe tuweereza ng'aba Bukedde. Ky'ova olaba tetusobola kusigala mabega. Tugenda kumuwa amaanyi gaffe gonna gonna ge tusobola okuba nga tukola ki? Tumuwa. Mukimanyi bulungi okuoperatinga mu Buganda oteekeddwa okuba ng'ovaawa. Bannayuganda abasinga Abaganda abasinga bakimanyi nti Obuganda buvaawa. Ky'ova olaba nti Bukedde buli kimu kye tukola amakanda tugassa ewa. Faridah yalese ensonga zeze Masaka ne tugamba nti fenga ba Bukedde nga tuli Masaka lwaki tugamba okumuwa amaanyi gaffe fina tumanye ensonga eno eyakasasiro erumba abantu Bukedde beweereza tetusobola kusigala mabega n'olw'ensonga eyo fenga Bukedde tujja kuwa Faridah amaanyi gaffe gonna gonna okulaba success y'ekivulo kino mwebale nnyo mwebale ddala okujja mu lukungaana lwaffe luno ne tuyise seminar. Mukukimanyi bulungi nti pulogulaamu yaffe eno ey'okusomesa ba bouncers okubabangula nga ky'omutambulira wansi w'ekitongole kya Uganda Police yatandise oba yazzeemu kubanga buli twatambulamukko amaanyi ne gakendeera naye kakati kuluno tuyinza okuba tusinzidde era bwe tunaakoma ekyokkoma naye tusobodde okujegayaza ne tufuna omusomo okuva eri abakulu aba Uganda Police omukulu CI omukitongole kya Crime Intelligence nga batusomesa mindset ndoza bwe tukiyita batusomesa nga batubangula ku bwongo olw'okuba nti omulimu gwaffe tubajje tukukola naye nga twetaaga okusoma. Ekola senti Coach Jeff Gayaza nanze ntwala ba bouncers bendo lye Gayaza Juma Lulega akulira ekibiina kya bouncers mu ggwanga atugattira awa ekitugenda ekitugatta ffenna ba bouncer mu ggwanga ekya Bouncer Security Bouncers Association Uganda bau webale nnyo mukama waffe webale nnyo okufuna obingira webale nnyo okutubeera mu nga ffe abeggayaza tusimba nnyo tusimba nnyo byotukolera era nkubiza bamimba mwenna abeggayaza n'ebitundu ebiriranyewo ba bouncer mwenna abakola omulimu gwa bouncing kumakira bagenja ulo mubivulu abatana kwewandisa kwetwegattako bakubiriza okutwegattako tutambule kubanga gye bujja tekijja kuba kirungi nkola babawusa abali okumpi negayaza ebirigasa abali mugazi n'ebintu ebyenja ulo timujje mwewandise tumumanyikwe tukole emirimu gyaffe nga tukutubikolera mu butuufu bw'amateeka.